waliwo ekizikiza ekisuubirwa okubuutikira ensi yonna ennaku ssatu emisana n'ekiro. Abantu mu nsi yonna balabuddwa obutafuluma bweru mu nnaku essatu zino ez'ekizikiza. Toseguka nsoosootole. Eno ye CBS FM UG, omukutu omutongole ogwakya Basafama Radio Buganda. Munaffe nkwebaza nnyo okwekumira ku mukutu guno era nkusaba osubscribinge olikinge ng'okoona mu kigalo ekyo n'engeri yemu otuwe n'endowooza yo wansi awo mu comment section. Nkwebaza nnyo okutugoberera. Nze Imi April Nakawombe. Waliwo ekizikiza ekisuubirwa okubuutikira ensi yonna ennaku ssatu emisana n'ekiro. Abantu mu nsi yonna balabuddwa obutafuluma bweru mu nnaku essatu zino ez'ekizikiza. Ekizikiza ekyogerwako kisuubirwa okusalako ensi yonna akadde konna okuva kati. Ekizikiza kino kigambibwa okuba eky'amaanyi era nga kigenda kuba n'obusobozi obugenda okuggyako amatala gonna n'amasannyalaze gonna amakolerere. Bwe ngamba amakolerere mba ntegeeza nti buli kitangaala ekyakolebwa omwana w'omuntu tekigenda kusobola kuyimirira mu kizikiza kino. Singa ekizikiza kino kinajja ne kisalako era ne kibuutikira ensi yonna, abantu balabuddwa okusigala munda mu bizimbe katugeze nga gye kibasanze, n'abo abanaasangibwa mu maka gaabwe nabo balabuddwa obutafuluma, na buli ali waali kasita kinaakusanga ng'oli munda olabuddwa obuteetantala kugenda bweru yadde okuggula enzigi oba amadirisa, wabula abantu bonna basigale munda mu bizimbe nga beggalidde okutuusa ennaku zino essatu ez'ekizikiza ezigenda okufuga emisana n'ekiro nga ziweddeko. Singa omuntu onoofuluma ebweru okwagala okulaba ekiriyo, okuggula enzigi oba amadirisa, ojja kwenganga amaanyi amalala agagambibwa okuba nti gagenda kufugira mu kizikiza kino eky'ennaku essatu era nti oyinza obutalama. Kale n'olw'ensonga eyo kino bw'okiraba okubiriziddwa okusigala munda obutafuluma, obutagula madirisa yadde enzigi. Singa onaasangibwa ng'oli ku mulimu wabula ng'okolera mu kizimbe era ndowooza naawe onaasula eyo okumala ennaku zino essatu ekizikiza ze kigenda okumala ku nsi. Kisuubirwa okusalako ensi nti olunaku luliba lwakuna, olwokutaano, olw'omukaaga, olw'onno kikamize ku lunaku olw'essande. Buno nno bwonna bunnabbi era nga bwakolebwa omukyala Anna Maria Tagi wakati w'omwaka 1769 ne 1837. Tagi agamba nti yafuna obubaka nga Kristo ne Katonda bamulaga ekizikiza kino eky'okusalako ensi ennaku essatu era obubaka n'abutwala nga bwa nsonga. Omukyala ono agamba nti mu nnaku ssatu zino okusinziira ku bubaka bwe yafuna okuva ewa Mukama zijja kuba zeebunguluddwa amaanyi g'ekizikiza ng'emizimu gyonna gijja kuba girawuna ebweru mu kizikiza kino era nga gisazeeko obwengula bwonna. Nga kale alyetantala okufuluma ebweru okuggula amadirisa oba enzigi talirama. Omukyala ono agamba okufuna obubaka buno okuva ewa Katonda yazaalibwa mu Mmeeyi wa 1769 ennaku zaali 29 e Roma mu Yitale, wabula we butuukidde leero ng'ono mugenzi era nga yafa mu Jjuuni wa 1837 ku myaka egy'obukulu 68 nga yafiira Yitale mu Roma era ng'omukyala ono yali Mukatuliki. Wabula obunnabbi bwe bwatwalibwa nga bwa nsonga munaddala mu nzikiriza eno ey'Obukatuliki era nga nakati bakyalindiridde obunnabbi buno obwakolebwa wakati wa 1769 ne 1837. Kale no naffe kyetuvudde tusalawo tukutegeeze ku nsonga eno kubanga munnange Katonda asobola n'okwogeza amayinja. Kale nno tomanya munnange, singa kimala ne kibaawo okolanga ng'endagiriro bw'ebadde ne weekumiranga munda obutafuluma bweru, olindanga ekyosi ne kimala okuyita. Ndaba agambye nti kiriba kya nnaku ssatu zokka, wabula bwe weggaliranga mu njuuyo eyo mu bizimbe mu ttooyi oba yonna gy'oliba munnange osigala ng'osaba nga kw'otadde okwegayirira omutonzi n'okwenenya ebibi byo kubanga ku nsi tekuli atuukiridde. Obunnabbi obwo nkugambye nti bwakolebwa omukazi Omukatuliki Anna Maria era ng'agamba nti yafuna obubaka buno okuva eri Kristo ne Katonda nga bamulaga ennaku ssatu ez'ekizikiza ezirisalako ensi yonna. Wabula ekitabo ekitukuvu ekya Bayibuli kyogera ku njuba okukwata ekizikiza mu kitabo ky'okubikkulirwa essuula ya 6 n'olunyiriri lwa 12, wabula ng'obunnabbi bw'omukyalo ono bwo tebulina we bulambikiddwa mu Bayibuli, oba katugambe nti tebwogerwako mu Bayibuli wabula nga buno buva mu nsibuko mpozi enkusike. Naye katulindirire
anti ensi ya Mukama ffe twajja buzzi era ebisinga n'ebitaatubikulirwa byonna mu Bayibuli oba ebitaateekebwa mu Bayibuli Mukama byonna yabimanyi. Kale nno katulindirire obanga obunnabbi buno ddala buyinza okutuukirira. Eno ye CBS FM UG, omukutu omutongole ogwokya Basafama Radio Buganda. Munaffe nkwebaza nnyo okwekumira ku mukutu guno era nkusaba osubscribinge olikinge ng'okoona mu kigalo ekyo mu ngeri yemu otuwe n'endowooza yo wansi awo mu comment section. Nkwebaza nnyo okutugoberera. Nze Imi April Nakawombe. CBS FM.